Amanya ne dobozi ba Mpita Jemba Lumya Mayengo president wa Gurudu Inflasono Iras Abalisa Anderson nga ndi musanyufu nnyo abasawo b'ekinnansi ebbanga ddene gye tubadde tulaakinga president waffe Yoweri Kaguta Museveni kano ke kaseera okuba nga tumusinkana atusinkanye wankulu kuku nga tuli bangi era nkowola abasawo abatabuzi b'eddagala abasamizi abaluuta nammwe bamulerwa bakabona ne bannabbona musobole okuba nga mutuuka mu kitundu ekyo olunaku olw'ekkumi n'omunaana lujja kuba ekiro ekyo nga tusaba ng'era tusabira eggwanga lyaffe olw'okuba nga tulisabira lireme kudda amabega gye lyava era okuyita okuba nga tusinkana pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni wajja kubeerawo okulabika okusaba okw'amaanyi nga tumwebaza okununa eggwanga lino ate n'abo omugumiikiriza okulikuuma obutaliza mabega gye lyava kubanga abantu abamu baagadde okuliza emabega omulimu gwaffe gwe tuyisa abasawo b'ekinnansi kwe kubeera nti abasawo b'ekinnansi obasomesa baleme okusaddaaka abaana baffe n'abakyala oba n'abakyala bajja mu mbuga zaabwe oba mu bifo bye bakolerako okubeeganzikako ogwo omulimu tuzze tukukola ate n'okukwatagana wamu n'ebitongole ebikuuma ddembe okusobola okubiwa lipooti kwabo abamenyi b'amateeka abajja mu bifo byabwe nga bamaze okusaanyawo obulamu bw'abaganda baffe ne bannyinaffe kati mu kaseera kano ke tuliko nti tukubiriza abasawo mwenna mu ggwanga mu bitundu eby'enjawulo okujja okulaba omwagala wammwe Yoweri Kaguta Museveni n'okumubuulira ebizibu byammwe bye muyiseemu mu kaseera kano abatamanya ngamba abamu abagufudde omulimu ogw'okubatulugunya n'okubalumba mu bifo byamukoleramu nsuubira olwaleero bwe bigenda okukoma nga muzze abangi era pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni tumusabire asobole okugenda mu maaso n'okutufuga mu ggwanga lyaffe kuba tukyamwagala ngaffe abasawo b'ekinnansi kubanga yazze ebyobuwangwa n'ennono kirungi nnyo abantu okusiimako pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni obutamuvoola oba obutamuyisaamu maaso kubanga omulimu gwe seddimu lye yakola ddene nnyo mu ggwanga lyaffe Uganda era nsuubira naffe okutukumakuma ng'abasawo b'ekinnansi tuli basanyufu nga bwe mulabye nti abalala bonna bonna mu covid baali baasibibwa obutakola naye ffe abasawo b'ekinnansi twasigala ng'olw'obujjanjabi bwaffe obulungi bwe tuzze tukola okuyamba abantu n'okubalira obyomyoyo ate n'okubajjanjaba ekyo kituyambyeko nnyo pulezidenti waffe Museveni akimanyi bulungi nnyo nti tuli bankizo nnyo mu kujjanjaba era mu kutaasa abantu ffe tusookerwako kale nsuubira mwanguweko mangu nnyo ewankulukuku awo ku ssomero oba okulinaana ekisaawe ekyo we tugenda okubeera ng'abakulembeze tusobole ng'abasawo tusobole okumala ebizibu byaffe awamu tubinyonyole Mukama waffe ow'eggwanga kumanga oyo Katonda waffe owa Uganda mu kaseera kano gwe tulina era yalina bw'otomanya Katonda wo kubanga eggwanga lino lyali lifudde nga liweddewo kati we lituuse wano Yoweri Kaguta Museveni alituusiza waalituusiza Mukama abantambuze bulungi musobole okubanga mutuuka wankulukuku Mukwaya Jamil Lutakome nze president wa Uganda Herbalist and Culture Association era nze nkiikirira abakola eddagala bonna mu lukiiko olufuga eby'eddagala mu ggwanga lwa National Drug Authority tulina omukisa munene olwaleero nti bukyanga lubanga lwa mmindi ebibiina by'abasawo mu Uganda bigezezaako okulaba nga tukomyawo obwegasi era omulundi guno tulowooza nti enteekateeka gye tuyina ebibiina byonna byonna birina okuggwayo tusobole okutambula naye era nga bwe mukimanyi nti Roma tebaagizimba lunaku lumu so fa tuyina abakulembeze wano bangi abazze olwaleero era nga tuteekateeka olukuŋŋaana gaggadde olugenda okubeerawo ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omukaaga ng'ekigendererwa ekikulu kwe kusomesa abantu naddala abajjanjabisa eddagala ly'ekinnansi okubakubiriza kubyokwerinda
obuyonjo n'okubategeeza enkola z'ebitongole. Ebitongole bituyamba tutya? Kubanga abantu bangi bali eyo n'etamanyibwa ati bwayingira mu gavumenti, mu bitongole bya gavumenti, olunaku olwo tulina omukisa nti abantu bangi bajja kubeerawo. Ebitongole byonna tubiise, Nacho Chemotherapeutic Research Institute, National Drug Authority, Ministry of Health, State House, era nga tuyitidde ddala ow'ekitiibwa Pulezidenti wa Uganda okubeera nga ye mugenyi omukulu. So twagala kukubiriza bonna ebibiina byonna ebitannaba kutwegattako, manyi nti twogeregezeganya naye tulowooza nti we lunaatuukira kigenda kufumba mutuku ku kisaawe wankulukuku. Enteekateeka zonna zigenda mu maaso, era tusaba buli muntu yenna yenna omujjanjabi w'eddagala ly'ekinnansi n'abaagala obutonde bwaffe mwenna mwenna mubeere nga mujja, tusobole okubeera nga tukwasaganyiza wamu okuteekateeka omukolo guno. Tulowooza ebintu bingi, abantu bangi bagenda kuva mu ggwanga lyonna, era abantu bajja kusulawo. Tumaze okufuna clearance okuva mu poliisi, abantu bajja kusulawo abava mu regions zonna eza Uganda. Ebivuga bijja kubeerawo, abantu nga basanyuka, n'ebyokulya n'okunywa ttomooni byonna bigenda kubeerawo. Njagala kwebaza abakulembeze bannange bano, kusingira ddala Mwami Jemba Lumira Mayengo, kubanga enteekateeka eno ate yagiwomyemu omutwe okubeera nti weegatta. Yajja mu ofiisi yange n'antegeeza okwegatta kuno, ate nga nange nali nakirinda dda. Era nga mu mirimu egitutumwa gavumenti kwe kubeera nti abantu bonna basobola okubeera wamu, enteekateeka zisobole okubeera nga zibatuukako eza gavumenti. Era tulowooza nti olunaku olwo tujja kusigala nga bwe tuli, omukulembeze w'eggwanga bw'anaaba atuuse. Era tulowooza okubeera n'essanyu n'enteekateeka okulaba nga abantu bategeera ebiri mu tteeka lyabwe. Pulezidenti yateekako omukono erya the traditional and complementary medicine. Abantu bategeera ebintu bingi nnyo, kubanga kiseera kinene nga tewali lukuŋŋaana lufaanana bwe luti. So obufunze gwe mulamu ogw'okubeera wano, kano ke lukiiko luteekateeka olukuŋŋaana olwo olunene olulangibwa ku leediyo, okubeera nti abantu basobola okujja ne basobola okuwulira biki ebiri mu ggwanga, biki ebiri mu traditional medicine n'ebitongole ebirala ebirina akakwa. Liisaabirye, Mvire Busoga, Idinda, Mayuge, Kamuli, mwena mwena Abasoga abali kuwuliriza, abali ku TV kuno, nsooka okwebaza Pulezidenti ku bintu by'agiire ng'akola n'okukuuma eiwanga, n'abakuumi bonabona balina abamuyambako, kuba ekintu tikiba kya muntu mulala, abamuyamba okuta ebintu mu nkola. Abasawo abayiga ab'ekinnansi, mwena mwena ab'ekirugavu, guno n'omukisa gwe tufunye okwogera ni baba waife Pulezidenti Museveni, mheshimiwa rais wa nchi hii Uganda. Nawaomba nyinyi wote wenye wanasikia Kiswahili, wenye wako Arua na wapi, kwamba tumepata rais wa Uganda, baba wa taifa, anakuja wankulukuku hapa Kampala. Nyinyi yote mkuje, wenye wako guru wako wapi, nyinyi wote. Mimi ni rais wa chama cha New Uganda n'eddagala lyayo, nze Pulezidenti wa New Uganda n'eddagala lyayo, bampita Kinagwe Liisaabirye. Abantu bonna mwenna abali mu Arua, abali wa, abali e Bundibugyo, abali e Kasese, abali e Bunyoli, abali e Pakwachi, mwenna mujje. Mimi nawaomba mukuje haraka tarehe 18, tarehe 19 ndiyo mheshimiwa atakuja, tukue naye, akuwe kama tutampa mawazo yetu na maumivu yenye tumeipitia sisi waganga wa mitishamba. Mimi nawaomba muje wengi, msikae huko, kwa kuwa ni kizuri kuja tujadiliane pamoja na mheshimiwa rais, baba wa taifa. Mbega hili de abantu mwenna abali mu Busoga, abali Eteeso, abali wa mwenna mwenna, mumpulira mbagamba nti muje ku lunaku olwo. Nze Association President wa New Uganda n'eddagala lyayo, njagala muje. Tumaze okwegatta ng'ekigendererwa kyaffe Pulezidenti yo yakitugamba dda, n'agamba bannange lwaki temwegatta, tulabe engeri gye tuyinza okujjanjaba ensi yaffe nga ayagala nnyo eddagala lino ery'ekinnansi.
liveyo lirabike nti lijanjaba tuliteeke ku mulembe tufune package enungi eyeddagala okusinga okusibira omuntu eddagala muki musanja imu abali eyo abali kuwuliriza basoga banange nimu abagwere nabakisomwesi mweze kube wadwena nabasamya mwesi mwike kube alala kukola emirimu kino nenya mwike kukola emirimu kyanaani mwike nga 18 mukisaawe wano ewankulukuuku mwike kulomalomala nende mweshimiwa presidenti Museveni. Kwa hivyo nawaomba nyinyi amna budi hamtapata siku ingine, hii ndiyo siku yenye ya mwanzo kujadiliana na mheshimiwa rais, tukue kama tunaweza kuona namna tunaweza kutunza nchi yetu ikue pamoja, na tuombe maendeleo na watoto wenye tumeza wakuwe na raha kwa nchi hii. Mbasaba mujye olwa abaana be muzadde, temuleka nsi kubeera na mutayo nga abantu bafa nga mulina amalagala, mufe n'amalagala. No, mugawa abaana bamwe mujye tukoleki, tujanjabe obujanjabi. Okwegatta mwenna mwenna ab'ebibiina, tewaliwo kibiina nze ekiriwo ekitaliwo mukono gwange, ate kiriwo mu Uganda. Ekisooka kitwali mu Uganda n'eddagala lyayo, nga muzeeyi Lutakome yakulembera Uganda n'eddagala lyayo. Muzeeyi Lutakome n'abeera ne habalisiti nembeeramu, byonna byonna biriwo, byonna ebibiina mbimanyi, nduddewo nz'omu ku bakadde abaasigala ku bakadde bannange. Naye obwegassi bwekyo ekintu ekikulu, muleme kubeera eyo nti nze nina musambwa gwange, nze ndi musajja musamize naye mmanyi eddagala eriwonya abantu okugezanga eryamagiini nakinaki. Olw'obulungi bw'ensi eno Uganda, kankubire nga mbasaba mwanguwe mujje twegatte mujje mu kisaawe wankuluku nga 18. Abaana bambala musizza nnyo mwenna, ngenda kwogera mulu waffe kuba olwedde nva ewaffe ngenda okwogera. Amazina ni Banyetaka Obusingye Saloni okuligambarra, era omusawo w'ekinansi. Miso ganyu nyimerirewo nk'omukulembeze abakutesitesi w'olukiiko olukubaho, naye nga kampani yanyu bagyeta Golden Company Media, mulijo mugira bamugimanyi. Ninyenda kweta abanyibanda abanyambalala mwena ba western mwena imuli nti ebiri 19 okwa mukaga 2025 mwena mwize erikwe wankurukuku omukisaawe kya state primary opposite ne kisaawe mwakaho mwena abachwezi mwena ni mmanye ekikukuratawo mwena ni mbeta nti mwize mwerebere president Museveni niwo mugenyi wito mukuru obutura tulindire bwire bwona mwizuka ntabasawo bekinasi nabatabuzi bembazi mwena kumukugitabula bulizo mwine nyonto ya president Museveni tumwakamurebaga hato mugisatu gufunire president naza kuyiza wankuru kuku 2019 okwa mukaga haza nyenda muteke mamani abatine transport murode bukirikare mutandike musonde murebe mwiza mareba president hona si imwe mureba mutakureba mbu president navuga abwingine ababo mu machachi abalokori abwingine buli womo wena honi to abasabo beki nanso natukabaki hato mugisagutire mwena ni mbeta mwize mutakayo kwasa nyenda mwena nabali Kampala bali Busoga mwena basawo wena kastano manu okwata amiti nozyanja babarwire nyenda mwize namani murebe twakwatagana twasikana wankurukuku 2019 mtaka abebwa eranga nche bakutira nche badira mu Ruganda nti enaku zo mwezi 19 omukisa gwa manyi nyo president Museveni yemuganya omukuru yagenda okujja okubeera ku mukolo gwa fe enaku ezo ze nyine 19 gw'omukaaga nga 18 mujukira abave Mbalala abave Gulu abave Busoga abave Gulu Mbale mwena mu muva wala mwanyi bulijjo tukola tusula mu mukolo gwaffe gwe tubeera tugenda kukolawo tulina okusula mu kasiki nga 19
ababera wala mujje nabo kumpa basobola tugenda kusulanga tukube nongo embutu kuba isanje tuina lya amanyi nyo okula president Museveni agenda kutuchalira mujikaye president Museveni binji byakoze banete tumusimanga ko byatukoledde ngabasobo bekinasi naye ku mulundu guno ajje tumulope ensonga za fenafezi tulumanga abasawo b'ekinansi ate tumunyonyole ne programu yaffe gye tulinanga abasawo b'ekinansi tuyina engeri gye tubadde tutambula buli district nga tuyina emitendera ya level yonna okuviira ddala ku Paris, Gombolola district nga tuyinawo obukulembeze bwawo kekade tumwanjulire enteekateeka yaffe ya kampeni gye tugenda okutandikirako nayo era nayo abeere ng'akimanye nti naffe mu kalulu akaddako tuli paati mu kubbo tumulage programu yaffe naye agimanye ate ajja asomesa abasawo baffe bano bamanye ekyokukola mu masabo gaabwe gye batabulira eddagala abasomese kubanga naye bamulinda kubanga kati ffe tusomeseza ebyaffe naye beetaaga naye abeeko byabasomesa nabo ng'abasawo b'ekinansi basobole okubaamu kibaganyirwako mu Uganda yaffe Uganda era ne mbeebaza okubanga muli bawulize balungi nnyo n'okubanga muwuliza bulungi nnyo ne President Museveni waffe okukkiriza taata n'okkiriza obeera omugenyi omukulu ku lunaku ezo tukwebaza webale nnyo webalire ddala nsigadde ndiko obusinja saloni okuva Embalala omwana w'Embalala nga ndi mutabuzi wa ddagala wonna wendi era mundu mujanjabanya n'eddoboozi nze Luwemba Godfrey Mayanja nga nze ndi mukulembeze w'ekibiina kiyitibwa buli ggwanga n'ebyalyo nga mbeera busunju naye mpita abasawo mwenna okuva mu kibiina kya buli ggwanga n'ebyalyo n'ebibiina byaffe ebirala eby'enjawulo nti mujje mutwegatteko tusinkane Pulezidenti Museveni yagenda okubeera omugenyi omukulu ewankulukuku ennaku z'omwezi 19 mujje tugenda kusulawo nga 18 abeewala ab'okumpi mujje nga 19 kwolwo lwennyini ebyokulya n'ebyokunywa gyebiri nkowoola ebibiina ebirala ebibadde bitannaba kutwegattako nabyo bitwegatteko era n'abasawo baabi bonna bajje tubeere nga tuli kitole wamu omukulembeze w'eggwanga atulabe oba oliawo ajja kutulabira ddala mwebali nnyo okumpuliriza mwebalire ddala ebigenderwa byaffe ng'abasawo b'ekinnansi amanya n'eddoboozi nze jemba lumya mayengo president wa Gulden Transitional Healers Abalizanda Sensen ebigendererwa ebituyisiza president waffe Yoweri Kaguta Museveni omwagalwa yatutuma era yantuma nga nze jemba lumya mayengo ogenda okutuula ne bapresidenti b'ebibiina tusobole okwegatta okubeera awamu tusobole okuyambibwa nga mu gavumenti ekyokubiri natutegeeza tugende tusomese abantu balimu okusaddaako abantu abaana n'okwata abakyala mu masabo ne tugenda okusomesa abantu abo era tubasomeseza nga kitukwakatako nga ffe abasomesa okusomesa eggwanga lyaffe gye lyava abantu baleme kulilyonoona ekirala ne tusomesa abasawo b'ekinnansi basobole basobole okubujjanjaba abantu baffe abajja mu bifo byebakoleramu nga babajjanjaba mu nkola ennungi obutabatulugunya oba obutabakola bibi ne tusomesa abantu baffe basobole okukwatagana n'ebitongole ebikuumaddembe basobole okutambula nabyo ne tusomesa abantu baffe basobole okugenda mu maaso n'okulima eddagala oba okuuma obutonde bw'ensi entobazi mwe muli entobazi n'emiti kale nno byebintu byaffe ebituyisiza pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni mukama abantambuze bulungi tusobole okutuuka obulungiekibuuzo ekirala bangi nnyo babadde beerimbika mu kuyita pulezidenti naye ate nga pulezidenti bw'ajja n'akwata nettu n'alibawa tebalituusa mu basawo bakinnansi gwe abasawo bakutadde mu batya obwesige ettu lyabwe linaatuuka Ekirala okujjawo abantu abeeyita abakulembeze bapresidenti geno abeeyita bapresidenti geno b'ebibiina ng'ate bapresidenti geno bakibiina okugamba nti bajjayo ebikozesebwa ebiweebwa bannaffe ne bagenda ne babikozesaamu ebintu ebirala
ate nga tebiyambe basawo bakinnansi. So kati mu kaseera kano kyetuvudde twegatta gavumenti etubeeze wamu era nkoola ab'ebibiina ebitannaba kwegattako ffe mangu mangu kino kintu kitukakatako tusobole okwegatta tuleme tuve mu ntalo ezitatuyamba abantu twagala buyambi ate twagala kujjanjaba abantu baffe nga balamu. Bisaanyizo ki omuntu byajja okuba nabyo okuyingira ewamu? Ebisaanyizo omuntu okubeera omusawo w'ekinnansi ekisookerwako bye bibiina okwegattira awamu nga biwandiisiddwa si kina kimu ne bimanya nti oyo ebbaluwa gye bagenda omuwa y'entuufu. Ekirala ekikutwala okubeera omusawo w'ekinnansi olina okubeera n'ebbaluwa ya jjajjaawo eyakutendeka ne tugifuna era naffe ne tulyoka tukuwa ebiwandiiko. Ekirala ekikubeeza omusawo w'ekinnansi kwe kuva eri gwe n'ojja n'otabula eddagala lyotomanyi ne litta omuntu. Ky'ova olaba gavumenti omuntu wafiira mu mbugayo bakutulugunya kati mu kaseera kano we twegatta tojja kubeerako kakizibu konna tulina okubeera obumu. Waliwo ensonga gye nkubuuza abantu baffe bandyagadde okumanya njawulo ki eriwo mu batabuzi b'eddagala n'abasamize kubanga bw'ogenda mubasamize era osangayo eddagala libatabudde njawulo ki? Sebo ekibuuzo ky'obuuziza nze mukwaya Jamiru Lutakome. Mu nzijanjaba ya Uganda nga tuyita mu tteeka lyaffe Pulezidenti yateekako omukono mulimu enzijanjaba traditional and complementary medicine practitioners kati mulimu bye tuyita practice ebikolwa omujjanjabi owempewo oyo akozesa practice kuba ayinza obutagaba ddagala naye naawonya omuntu naye ate mu saidi eno eya herbal medicine omuntu alina okukwata ku ddagala n'aliwo omuntu kale kintu kigazi naye nga bw'ogenda okutunuulira background y'eddagala ly'ekinnansi gy'eva olaba nga olumu kiba kizibu nnyo okwawula omuntu ow'ensaasi w'eddagala kubanga bonna balina obubonero obukola ki obufaanagana naye kati we tutuuse mu kiseera kubanga n'etteeka lyaffe litulagira abantu okuspecializinga buli muntu okumanya ki kyakola bw'oba olikozesa ddagala kola eriya yo nga yaddagala bw'oba oli mu byampewo kola ebyempewo olage kubanga tukimanyi nti abakola empewo babeera n'amasabo babeera n'ebyoto n'ebirala ate ebyo tojja kusanga musaidi ya ddagala ojja kusingana mu ddagala nga waliyo dispensary muntu wagabira eddagala waalise kulya ne waalifumbira so kati enjawulo eyo weeri mu ngeri efaanana bw'etyo mpozi okuddamu okwongera ku kibuuzo kye wabuuza mukulu Jemba lwaki twayise pulezidenti ekisookera ddala twamuyise ate nga naye yali ayagala okutulaba kubanga nange nzijukira omulundi gwe nasembayo musinkana yatugamba ayagala okusinkana abantu abajjanjabisa eddagala ly'ekinnansi kati nekijira mu kiseera we twegattidde ate nga naye yali yakitutuma dda so naye ng'ensonga enkulu twagala okumusiima obuwagizi bwawadde traditional medicine in totality soka olaba wano covid bwe yajja pulezidenti yayimirirawo kuba eddagala ly'ekinnansi era buli musawo wa kinnansi yakola abantu ne bamanya nti eddagala ly'ekinnansi lina kyerikola abapulezidenti bangi babaddewo wano mu Uganda tewaliwo pulezidenti yali asayininze etteeka yaddagala lya kinnansi okuviira ddala kubaasooka ne bwe twali tulowooza nti banditegedde nnyo eddagala ly'ekinnansi kuba baali bava wano mu Buganda tebaasobola kukimanya naye pulezidenti yakikola ki yakitegeera ne obuwagizi bwa zaawa ebitongole ebitukwatako naki naki twagala okumusiima n'okumwebaza enteekateeka eyo ate era tuyina activities zetugenda tukola mu bitundu mu districts era nga bwe bakunnyonnyodde tukkire wansi ne tusomesa abantu naye kyekiseera okujja omuwa lipoota namutaayiika ekwata ku bantu be ate ng'abalaba kubanga buli lwokola nga tolina gy'olipootinga oba okolera bwereere era tumaze okuteekateeka a lipoota eyo gyetugenda okulaga omukulembeze w'eggwanga ebizibu bye tuyitamu n'ebirungi bye tusiŋŋaanyeeyo nakyo ekibulamu kuba kati eddagala ly'ekinnansi lituuse okubeera nga nalyo likiikirirwa mu paalamenti tulina omusaba omubaka anaatukiikirira mu paalamenti twagala okubeera nga mu disitulikiti tulinamu abasajja ba RDCs abasobola okubeerawo ku lw'eddagala ly'ekinnansi
katetu chaari eri mabega muntu jatulowoleza kubange teka we lili era lisobola okulungamya embeera yonna n'ekirala kwe kumutegeeza twagala okwongera okumuwa obuwagizi obw'enjawulo ate omulundi guno kubanga ffe tulaba bw'avaako ku ssaawa eno ng'eddagala ekinaasi erina bakutereera tuyinza okugwa mu kinnya kye tukola ki gye tuvudde so twagala okumuwa assurance okumwebaza n'okumulaga ebyo byonna bye tuze tukola ate n'okumuwa wakapulaani yaffe biki bye twagala okukola okweyongerayo okulaba nga ebigendererwa byonna bikola ki bitumbulwa abantu bangi nnyo bakoze eddagala lya hamu naye okufuna ebiwandiiko olwe lutalo lwennyini omuntu ayita makubo ky'okufuna ebiwandiiko ebya hamu ekisookera ddala omuntu okufuna ebiwandiiko ebya habo ayitira ddala mu ofiisi yange ya Uganda Herbalist Association ofiisi y'omubaka akiikirira aba Herbalist mu National Drug Authority naye nga wakati awabeerawo emitendera mingi kubanga okufuna ekiwandiiko ekyo kiteekwa okubeerawo ne product gy'odevelopinze egenda mu laabu ne bagikebera ne balabira ddala nga product esobola okuba nga ewonya oba okumanya ebikwata ku kikolo ky'ekyeddagala labs ziringa 2-3 n'ozigenda n'ogenda mu National Drug Authority ne beekebejja ky'ogenda okuwa abantu bwe kizuulibwanga eddagala olina ddungi nga n'enkola gy'olikolamu ddungi ebbaluwa ekola ki ekuweebwa naye ekisinga okubeera ekizibu abasinga obungi bagenda kwowino ne bayoola eddagala n'atwala n'apaakinga bagenda odituusa nga lirimu enfuufu waliwo gye bayita microbial contamination ogenda okulaba nga obuwuka obutali bulungi nga bungi nnyo obuyingidde mu ddagala so kati awo wetuviirayo ng'ekitongole kya National Drug Authority genda nga tusomesa abantu ki kye balina okukola era twongera okubakunga bajje gye tuli tubabuulire kye balina okukola engeri gye bayinza okulongoosaamu ebifo byabwe basobole okufuna ebbaluwa ezo.